Samantha mchala mulungi Talina yadobu zivuhe Samantha mchala mulungi Talina yadobu zivuhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu zivu Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha hey. Tamanyi yadoku yomba Samantha Ojiroda. Nyeneri. Kali nako maunga mgenzi. Ebo nama kwa ganja kuita. Kali. Obadonga mapozo no mbumgana aje kubu. Hey. Munga mutowe. Mbu yali yabula. Baka mzula. Nange namula vila aongazi. Hey, lana kwezo zona abadenga vila wana. Neso kori ndeko. Ngo mumbuzi zanga mmanyo mumanyo. Si mmanyo. Hati ngiri joyo gedemu mbatono wa mjeo. Si mmanyo jesti kari. Ngiri wemba desi la bawa wano mtu. Chumona anga kari. Mande neonyiza, mande manyo wafunye mkozi. Nenga si mmanyo. Kari. Ewe tukupea konyo kajisi gwencho kempe chigambo. Thank you. Odeye che wa moze. Tonyumiza rusajyo rate tonzjukiza. Ah, nyoka juice of kakani. Kanyoka juice na tonzjukiza rusajyo. Nenga mbya dana nanza. Wanditse umsajja. Tonde tira kulemwa juice wange. Tunyumia kubirala na tonde tira rusajyo. Bane nako yo rusajyo. Nanza. Okuleka ngumamba, bobula mbobona. Togenda kufumbiwa. Simanyi oba tulifumbiwa. Kuba bane abasajja ngolo lumoze. Bebasigala munsi. Kwegamba bebasigala. Kali akasajja kantamize ebintu by'obufumbo. Bane simanyi na mutwa oba nanimba kibanna okudda mu bufumbo. Si sobola sobola yakudda kudda bufumbo. Kati olaba nanja. Obufumbo bwe butumubira ups and downs. Samantha. Badde nkusaba tetudda yeyo. Aha. Ate tudda yeyo. Badde nkwegaide bwegaide tetudda yeyo. Tunywe kitutwala maso. Cho. Nena inansa badde manyi mbuna kuchusa mutima. Obenja no day wa moze. Nze kugambye nafunya akazibu kange. Nakasusudde emyezi ejo. Eina. Kwegamba sisobola. Kambere mu life yange nanga kujja. Twera bengako ojjo ndabengako. Kugamba wetu tu. Kade, nae, nobude buna atelo tuku hata. Tugere ne kumulimu. Yungero nye kajuisi. Hey, yuna kunyua, tugere ne kumulimu. Anyway, ngeri je tugenda. Kamputono na matajatu waleye kilasi. Kubobo mazo kunya kube inzo leta waneno huu. Muite maliriza. Namata. Namata. Mwanji. Jangu. Mende nebase. Iya mangu wago. Aumula mekerele wadenyoji mungu. Enayo mwanono. Anyway, na matanze ndi mugenda fetuli mugenda no mgeni wange. But then sabo ntwaile gira seyo kube inzo leta wanubu. Ah, temu fahe mjuke bulonji nda jituwala. Jui so muiwa kata mazemo. Sobo loko muiwa soda te wali mzira. Mukulachi mula? Muiwa musingi. Eee. Na mata. Bela bulungi. Nawo tulabiyeko. Samantha. Ane tuge tulina leo. Tuwa tuka saa meka. Oba akantu kano kantegedde. Ya. Enda chalizo kuwa katantegedde kweri. Oyo kumagezi kwa atudde. At
atengeri obedda jantu nulira mu jantu ba amaaso ayinzo kuba ina chamani hehe nanze namatata nsobola oh nyabo banai kati ate kati nono ayagala bwagazi kunyizo bakuntabula ogambe namata kwato ono soda yina ogendo muyiwe simani musiringi kakati ebintu twagula bya kubera iyo kuyuwe iyo kicha abategeza sikitegera na butegezi naye abantu okujjako okwekoza kakati nancha yalekawo ebyokunywa kumululu gwa nancha gwe manyi nancha yali alya ne batalia tuwalinga mukyalo nga nogeza omuli ako kulukuluba olabe mbaga nekatiraba mbu yalesewo bino kuno sekwekoza kanancha akaka birange ebyokulya kukyalo kati mbu kali kali kuchubuga kali kambia kunywa olaba yakabiranga mimonde oro soda abantu bekoza Rakubera na amaira mukubi omumiro alesemo bubuntu bona bona bukomeri nayenze namata ndi wakunyirira ndi wakugejja oba ngenda kufana nantya kuba kati ateke nazo wano wano mbagaga obere wechi usanga banyoka juice wechi usaba ya kuchikoko nze kati nasaza wechi balikawo chindia olikawo wano kindia kati mwale sewo sodo muza muyuwe era naye madeni no kumunywa kati ndabe chidake erandye kati nze na matangamba de kayunga naye chemanyi kati nancha yebuza na mata yatusa atya wano nzambeko ekayunga navayo mazeko ate sidayo naye banaye oba anti bambitanyize kubanga bambi yakamudde jaga ye ya juice ataji muziza ngatenze yakinyedde wadde nekaziza oba tanda bibubi obuzimu ne juice yabadde awumanyo nkaja kumunywa juice ngambo bandekerao yeyongera buwomi jenayongera okunywa yeyongera okuwoma yakati namata wawe nandi kuzete naye nze ndi mugezi era mbi yabudde yabuddawo ne mugamba ebanange era paka nakkiriza abantu oba akifunya mu bubi oba takifunya mu bubi nze ndi wawa nusiri wakuvaawo siina jindaga gwe namata Tuangu nga samata tanate gira mwamuleseo. Wajadi wano. Okulachi wano. Samata umuitu otia. Jakubo umuitu otia. Wano nachi wano. Simanga Jakubo ya gala kukwana. Oba ya kuwa sari oli umakago. Wano nachi wano. Wajadi. Kwenyabo mkubuza nziramu. Wajadi wano. Ebuza tobi ulide. Obuze zebi buzo oba bimika. Oba kumi. Oba chikumi. Obuza muntu omu. Kati nziramu ndi kubudde. Samata muntu seko njaga kumanya. Ndi kubudde. Mkunde muntu ya. Akati ntandikira. Kupone jiri watandiki denze nila bidei. Ah, nama tatukole nsobi. Tobanga wazi ya kutabula makagamuno. Nziramu bie nakubuziza. Wajadi wanu wanokola wachi. Obuzi wananchi obumanyi. Ombuzi sebi buzo binji. Oyagala nkunde muntu ya. Mbuze chibuzo chimu kuchimu. Chombuza chenziramu. Gwe namata, nziramu ebitunga wembi kubuziza. Okola ki wano? Sina budde njaga kugenda kusisinkana na Samata. Lakimanyi mbu mudduseko nze kwogera nawe. Nziramu wano wajja ddi? Gundi. Weziba zina ensongo oyagala kuzima nyango opapa. Togenda kuzitegeera. Namata nziramu bye nkubuziza. Wamala okutabula makaga Esther. Tobanga waza kutabula makaga Samata. Ona mpuliriza, tompulirize. Nkugambye woba oli kubudde ze togenda kumanya. Nze nina obudde bungi. Gwe woba oyagala tuula nga topapa ombuze kimu ku kimu ngenda bikuddamu. Ne woba ombuze ebibuuzo kumi ng'osuubira byonna mbikuddemu omulundi gumu. Ekyo si kisobodde. Akati namba tanziramu. Buuza kimu ku kimu. Wanokolawo ki? Singa ekyo kye wasoza. Singa twafudde bwe kati ngamba. Okolawo ki wano? Wajja otya? Kati olaba nanja. Kati oyogiddemu omuntu omukulu. Okimanyi bulungi buli kimu ekyantukako nga ndiwa Esther okimanyi. Okimanyi Esther yangoba. Yagoba. Yagoba. Ate nali sisobola kukwata kubo kujjawo. Kuba newandi ngobye. Wali ngambye. Wali nkubidde essimu n'ongamba Esther ngobye. Wekine wekine sisobola kufulumya bwelu. Kati njagala omanye ensonga lwaki ndi wano. Ensonga lwaki ndi wano. Byonna nga wabitegeera Esther we yangobye wuwe. Ate ng'okimanyi bulungi naye sisobola kukwata kubo kujjawo. Kuba newandi ngobye. Asabi tegera mtegede katinga obingamu. Yenzi madde manyi wakimanya. Kati muna Esther we yangobe uwe nali sina wakudda. Kati olaba nanja.
nze mukujjano nagamba Samantha ndi muganda wa Jacob era ndi mulamuwe bwente mbuzi uyatambula era Samantha amanyi ndi mulamuwe kati chimbuza kati Jacob chija shana atakulemera muna atakugoba anti kati obuzibu nancha oina chotamanyi nze ne Jacob tuina obuntu bwaffe linda ku Jacob yakwana Ha, sikanda konti yankwana. Neze nine eriyama bya Jacob bingi nyo. Ngere wembyogira bimuletera obuzibu. Yensonga lwaki namuteka ko obukwakulizo ne mugamba nino okubeera wano nga ndi mulamuwo. Namata wekaza. Oko si kwekaza. Nali nonya mbeera nange. Wawe mbeera. Kati ndoze ekyo kitegeke. Ah, kitegeke naye kola boti. Tochakanya makaga Jacob. Anake. Ana matanku kumanyi. Linda ku. Nkufana nila wabuvuyo. Ah, kumanyi era uli wabuvuyo. Linda ku. Ndoma ndo kukula kakavuyo. Ana linda tugambo uli mtu mulonji. Tugambo uli mtu mulonji. Mama. Kwe gamba andi mubi. Nama tanza singo bubi. Kusingo bubi kwe. Sige na kogela vinji. Kubagwe nkumanyi. Obado tanzo kusumulula. Ato obado kira vitu. Ah, tanzo kusumula. Na sige na kogela vinji. Nizo change chimazi. Togeza nocha kanyama kagabuja kubu. Nacho ise we wani. Nenda kugambe togeza. Oh. Hello. Zebe te babi mbuza. Atelwa. Yebichebe. Mune ngono sanga mtu no mubuza ko kahalo no manyale we mumbera ati. Nambo lyo kya namata. Lyo kya namata. Asina tabulu bulungi. Sina buzibu bonna. Ndi bulungi. Oli wano otuddeko. Ndi eno mpoyewo yemuko mbisera byange ebyeddembe. Nange mbadde mu nyumba yo nempula nga wamboye. Omanyi namanyi ebintu by'emirimu namanyi okuwera nga ndi mukunoonyamu. Kata uzichakola mune mimi mujachakana mchokola mbadde mu ndeyo nga ntudde. Nimu kwela nga bimbo wanenga kanji. Kita iteko mkompa waniwe kusangite muna. Nenga mwai. Na vile mpunyile ya kamwa. Hei. Omanyeze ndamata. Zena sala ukuwe vile na wabwelu. Zeye nyumba ya ntama. Zembule nga mwembe romu. Nziku wake mirembe. Ato waye uli avayo na matoyogira nyo. Na matoyogira nyo. Puli nange chachigambo chantama. Na matoyogira nyo. Nebima lake mirembe. Na ya munanga magobo la banjogira nyo. Munani sikyegendere zanga kumanya tu wogira nedda ebbanga li waka mala wano singa omuntu ayogere nnyo wamtegererawo anti munanga omanya tu madde nebirinde binta wanya nabi mujanga bojimanyi kyakana kasita sitakusa ko nnyo birowozo omanya tu boyogera obanjogera nnyo basogera sitakusa ko nnyo birowozo naye ebbanga lyo naberawo ojja kumanya tinze sogera nnyo era nawe ebigambo ojja kubiwulira nga abantu bogera abamwa munju by the way bana kinyagara okumanya Oli muganda wa Jacobo? Good. Mpulire ekibuuzo ekyo kintamye. Kati nkibuuza ani munnange ekigwe ngayi wano. Okumbuuza ndi muganda wa Jacobo. Lwaki tokibuuziza Jacobo? Oli Jacobo musajja munnange. Nekitegeeza. Kubaako n'embuuzo tunyumya ne bye tukomako okunyumyako. Kale nedda. Waba Jacobo musajja munno. Lwaki tokibuuza mwennyo ku Samantha? Ntandika ntya. Otandisa otyo kibuuzo. Wanjukira nange wanonzize. Lwabizibu lwambeera nti embeera yandese okubanga ndi waneeno. Gundi ngojeka embeera yakulesimba agasani agade okubanga nyingirayo mu bitabatire bitankwatako so lwebanga mpiseyo nenja nembuuza ggwe. Kati kankubuuzeeko taata embeera yo ngogijeke yakuleese wano nze gw'ogibuuza omanyi nnyo nango nsanze busanze. Era y'ensonga eno entuuzizza wano. Nze ndaba ebyo tubizeeko ebyokumbuuza mbu ate namato oli muganda wa Jacobo ekyo ekintu ojja kukitegeera mpola mpola singa mwakitegeera nadda kuba nk'oyo kinnyonnyola nvudde okubuuza ekibuuzo ekyo nina ensonga gye mateeka enjagala nalabye njagala manye nemyeruwenda kyokulaba nga nkola ki nsonga ki taata weba nsonga nga yakumanya nti oba ndi muganda wa Jacobo eyo gireke eyo tugiveeko tugyesonyiwe nze ndaba tunyumena ku bintu birala by the way Mbude wende kichiwete loko vitevi kufura bizi kichiwete loko la kula Kundi Ngo mfu kidechizibu Munange unu kidechizibu nini nandega dokubanga nkutegera munange Obude wende mbo sanze ndi wano Zendari yabiyo tubiveko Kupa ya kabozi kani Obu yugedi njaga lomburi leko munange Ngo msajyo mkulu Aina nebirefu Echukubezano makagamanyoko Kwa hivyo ya kula
mwanyinaze. Chichi nga wezi nzo manyi buli wenkula bango oli bwoti ontyamu. Ngara kuve nkubye nga nzija. Enkube kubye. Ate ate ngoyi wazikyusiza ti nganda bazonkalo. Ozigolode. Ah, era zinkalidde ku mubiri kyobora abandi bwe. Mulimba nawo musana gwaya seko. Era zikara ate olozombiri gwange teguhuguma. Olabika ozigolode. Kyemanyi kati bw'ogambye Samantha nti nti otobye nnyo ne muziine ne muyiya ne mukola ki? Kugambye. Ne muzigo ngo olabye. Si byangu naye nja kuba bulungi tofaa. Ojja kututiba kuwaddeyo kakyayi. Washi toga misa mwanza na kuwa kachari. Harimu kategeke yu kachari. Akategeka? Mm. Ya maraku welewo ne mele obugume musikecho. Mbiyo na ambigate. Nanti obugume. Kweno weiti. Mbwa, pozi mwekati mwumarati ne mbaka temu shahari ya. Shaturi kudaya temu kuwano. Ah, ila katonda ndoza. Zendi kudaya temu na elabu enywa kachari. Ule mele mayasija jikomba. Kwa tena ebisele ebisenge ilasinyo wakachai. Nywa mazu kucha. Ulimba. Ya mazu agagabu guma genywa. Na hitu shaya alimu sukari. Simu nywa. Unaenze mwanyi na zolaba ne marangeja. Mm. Nyesigala ndie mele ya nginga kwembadu injiri. Ufati. Nse nkugamba. Nebu endeja nse chintu kulia. Nyoke chorbuto nerudere tama nerudere ngeri yangi. Nyesigala ndie mele ya nge. Ah, so mwanyi na ze. Nesonga lwaki njagadde tunyumye muko. Waliwo obuzibu obuli wano. Waliwo omuwala simanyi oba wamulabireko oba tonnamulaba. Naye nina omuwala mukwano gwange bamuyita Namata. Omuwala oyo waliwo ebizibuzibu kwegamba ebyamuleetera okubanga alina ebyama bya nninako nga bizibuzibu. Nga naye bwabyogera bisobola okundeetera ki? Obuzibu. Kati ate bwe yafuna obuzibu n'ansaba nti ajja abeereko wano okitegeera kati bwe yansaba ajja abeereko wano ate bwe yatuuka nga siriwo ye n'agenda agamba Samantha nti ate sisita wange naye nti era tuva Kayunga yali yabula naye yazzeemu n'akola ki n'alabika ate bye Kayunga aha kaakati naye waali ng'oyina katemba kiki tonnamuyita nno katemba bizibu kaakati ebizibu ebyo nenda banga bwe nayagala ate okukikyusa Samantha ayinza otebereza nenkirekerayo ne kasita agenda beerawo bbanga tinajja kumala agende aleme kuddamu kulabika okitegeera kaakati mbadde nsaba naawe singa Samantha akubuuza osigale ng'oli ku mbeera eyo nti omuwala oyo Namata mwannyinaze waffe gwe ganaye muganda waffe nze ndira abantu besimanyi simanyi na nsonga zo ntandika okwekwasa mbu baganda baffe kupangirira boozi boozi neze naawe omanyi bulungi ze siri muntu nze ndi muntu mwerufu siri muntu akwekwakweka ebintu naye nkukuta nze si kukuta kati watandise dde okukukuta ensonga nzikugambye anti nsonga tozingambye ensonga ki yogera nti ensonga bweti ne bweti yemurese wano ye yamurese wano yamujeri gyavudde oba yavudde wa emurete wano gworoza nti kyangu nyo okusutuka n'ogamba nti ono muganda wange nga si muganda wo kati Samantha bw'alikeera ku makya n'abigwamu nga nange amanya nti bulijjo nkukuta ng'abigwamu atya ffe kye tumugamba kyamanya gwe yali akubuusabuusizaako nti oli muganda wange kye tumugamba kyamanya oli wa kaseera tumugambe nti muganda wange bw'anaava lwaki onkukusa mbintu bye simanyi tombuulidde nti oba byaliwo ebiti ne bwe biti obuuza waliwo ebintu ebiriwo zimanyi biki ebyo byetasobola kungamba okukuta eyo naye nze saagala muntu akukuta obulamu bwake enakuuma okukuta okukuta ongata mu nsonga ze ez'okukuta nzora waliwo ndabyeko nga nkukuta nze bw'ebeera e ebeera e bw'ebeera b ebeera b sisobola kukwata n'enkyusa ebigambo n'enteeka n'enkukuta n'enkukuta lwaki nze oteeka mu nsonga ez'okukuta naye ggwe bulayika wawasiza mu maka g'omukazi n'oleetamu omukazi omumalala mu maka ga Samantha kateyagala nze mbikukutiremu mbu olw'okuba mwanyinaze yo netwajirwa ne bannyinaze buli ddakiika oyagala nkubeererewo ssebo bino si biriimu oleke mbadde mmanyi nti gw'oli munnange wengwa wogwa muno mu kituufu si mu kukukuta anti ne kino kiringa ekituufu kuba tekirina buzibu bwonna ggwe lwakuba okirowoozeza nti nyinza oba nina omukazi omulala yogera ombuulire
mwavudde kuchokuleta omuntu otuko muganda muganda wa fegwe cho ruganda okiita cyango kumanga bagenda besiba ku bantu oyagala nze nyingire mu nsonga ze zo kukutaze simanyiko Samantha mochala mulungi talina yadobu siruhe Samantha mochala mulungi talina yadobu zibu na ye omululu gwabasa chomunji Gwamlete lobo zibu Samantha Samantha Talina ya dobo zibu Samantha Samantha Talina ya dobo zibu